Kale nyongero banizano kuserebu jazz nga bulijjo musibye mutya mujje baleko je mutusako engalo amanya yenze Kabaka Smith nga bulijjo Kabaka w'olugambo kalebule amawulire ku baserebu bamwe okubanga nga batusako wano mu ggwanga lya Uganda, East Africa ne world over nga bwe nabagamba muno twaliwe kabeera ne sigenda olunaku lwaliro ntindiza olugendo luwanvu nyira nga emundaba nsinzidde miti gy'ebizinga eyo gye ŋŋenze nga ŋŋenze okulambula ku bamweyana embuga akaluwa akatuufu akabeera mu mbuga. Salamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Mukama yebazibwe. Amina. Bweza. Bwa mukasa ne mama na mukasa. Awo bayongerako ki ekirala? Bagamba asinzibwenga agulumizibwenga atenderezebwenga amawanga gonna gamusinze nga gayita mu nnimi zaago kibenga weewaawo. Tuba tutegeeza Katonda. Ugamba otya Hassan? Sina tabbu ebintu ebyo abantu balina obyawula. Mukama yebazibwe nti Katonda Mukama Katonda yebazibwe kuba atukuumye atuwa omukka tukola ki ate Salam alaikum kitegeeza emirembe gibeere gy'oli n'atali musiraamu kimuwagalize yagaliza munne emirembe okitegedde bweza bwa mukasa ne mama na mukasa nti mukasa yakakasa ensonga mukasa yakakasa omukka gwe tussa mukasa yakakasa buli kimu mukasa yakakasa ekivulu ky'abamweyana omanyi bamweyana mukutuzi wa ddiiru lubowa yenna nnyini mpingu bwakusiba biba biganye bwakuta oba ogenze kukola ate eddungu muyizi wa nusu kati mukasa yakakasa nsonga yakakasa nti kati bakoze tumuyite president waabwe bonna ate ebyanjawulo kabaka bulamu yalinga kawumpuli ye katikkiro yatikkira emisambwa gyonna nga bangi wanuka yawanula osobola obbamalayo nga tugamba n'awanga emisambwa giriko 999 amayembe gali 777 tujja funayo ko olunaku one of the twogere ku nsonga ezo nga tugenze limbizinga gyotera okukolera ebivulu kubanga nze ndi musomesa kye bayita kabona mu nnono bakabona mulinga bameka mu Uganda sijja babala kubanga sinnatwala budde butambula Uganda gimalayo naye nga bakabona bangi wabula kye bayita kabona si buli muntu ali mu mbuga si buli mukkiriza nti abakabona era si buli mukkiriza nti abanabbona waliwo ebitiibwa ebyo okubifuna obaako byokola. Recent twalabayo ayavayo ne bamutikira obwa Ssaabakabona Jumba aligaweesa oyo yabakulira mwenna yakulira bakabona yabanga mashek manyi kati ebintu bino biringa boolaba amadiini oba gavumenti buli omu mu bitiibwa bye nti maama Fiina alina ebitiibwa bye Senga Kulannama alina ebitiibwa bye Ssaabakabona Jumba alina ebitiibwa bye Bamweyana Nduga alina ebitiibwa bye wabula we tusingaganira wewa nti Jumba alina byakola nsi bisobola maama Fiina alina byakola nga sinna bituuka era alina kyansinga ne Kulannama alina kyansinga n'abasawo abalala abasobola okuba nga bansinga okumanya ennyo kuba nze nkyali muvubuka nkiyingidde lwakuba nti ndi mugezi nnyo nzirukira ku supiidi okitegedde ate waliwo abaluddemu nnyo nga temubamanyi naye nga bamaanyi nnyo nga tebeerabisa nga ne bwaga nti enkya gundi oyo enkya agenda kulemala tekimwetagisa kukwata ddagala nga ye yennyini yafuuka nsonga gye bali kati ensi erimu abantu bangi nnyo wabula we tusiŋŋanira nti essaawa zino buli bwa buwangwa na nnono alina okwetaaga Ndugga. Ndugga ki kimulimu ekimulimu Ndugga yafuna eddoboozi kye bayita okuyimba inze natumwa Katonda ne bajajjange okusomesa nga mpita mu music ti bwe nnyimba oluyimba mupya agenda okutuuka mu parliament alinde lwe naatuula bateeseze eggwanga nze nduyimba leero bukya luli mu State House kitegeeza bwe nnyimba oluyimba lwa nnono nga nkunze basawo kubagamba nti abaaye musituke lwaki obusawo bugwa basobola okukeera nga bonna bali ku nguudo bwe ŋŋamba nti musituke tugenda ku State House lwaki obuwangwa buvoola bakeera baliwa bwe ŋŋamba nti abange musituke kaakati tugenda kukola mukolo bwe guti kyovola bwe nabayise mu kulonchi yange yennono kibadde abayimbi bangi bayimbye ebyobuwangwa naye babadde tebannakola kino kyenkola bakola misomo bakola bingi naye kati nze nkitadde ku level gye kirina okubeerako okitegedde kyovola abasawo kibakakatiseeko bangi bagenda kuva Masaka eryo ejjajjagala bakawumpuli kkubo eryo Ssaabakabona eryo Kabona Sekitooleko mu Nnyendo eryo gundi Jjajja Kalondo Sempenja Sekatawa Bamweyana bonna baveeyo bakola ki kakati eriyo wano mu kibuga bakabona banabbona abakulembeze mu nnono bangi nnyo bonna bagenda kola ki amaanyi gano emunagagata temugjeeko gavumenti Hassan ate ffe twazze ku gavumenti bweba yavaako tetusobola gijjako lwa nsonga n'abo abali mu gavumenti bye tuliko babiwa ekitiibwa
tosobola kulembera ggwanga lino ng'emisambwa togiwa kitiibwa gali maje gakutaka ga mubbanga gakumazi tulina amaje emisambwa girina ebitiibwa Kiwanuka wa Air Force yakulira ejjo ly'omubbanga Mukasa wa Marine yakulira ejjo ly'okumazi enanyini nyanja ate Namuzinda oyo yatambira mu njuki nansanafu bamukuwendulira oba owedde yakulira amayembe gonna ekikadde lya mbuga kakati president yenna kabe mu kiise kyovulaba abantu abo mubalaba mu biseera by'okunoonya akalulu bategeera nnyo empewo bagajajja nkwatiraako ngani gwe yali akoyazeeko nagamba bamweyana nze obuuza konkome mayuga ate oyagala kwasa byama abazzukulu bajjajja omuzugera mbw ate shiba yazeeko ewange oba musiru engeri gyeyisizaawo shiba tomanya muzzukulu wo oyinza obeera ono akabakko kabadde wano kitegeeza oba toli musawo oba ozze kwerabisa nze omusawo omutuufu nkweka ebyama by'abazzukulu nensirika bwecce jjajja bw'asala onaga muzzukulu oyo kamugjeeyo mumulabiraawo nga mumukutte katambi ng'ava mu mbuga abaasamira obubi be baliyiga beyakwata nga bali mukologa soka obatumireko banajja ku kivulu nga bayinza obutajja wabayise kati ate mbayita tebamanyi nti ndi mukulu waabwe kale kabisa oba kano tudda mu reality mba mbayita balina okujja oli maama wange abalala baganda bange mu music lwakuba ekintu bakindekera ntoba nakyo nkikubabajja ne bakwegattako mwana sibitegeera oba tebannanzikiririza mwana ate nze generaali amagye tegakkiriza naye mujja kukkiriza okakasa ddi nti ebintu bino obiyina nti gwe bamweyana okakasa ddi kuba twakola wasookera mu church wazalibwa gwe Hassan nojja mu church nokuma erinnya lyo naawe nga bw'otaasookera mu byakola ku mawulire wasookera wa nasookera mu ssomero era munnange nova mu ssomero n'okuba ku misota ku kyalo nga nengenda awo mu tawuni n'enjiri baawe engoye obimanyi kati naffe bwe tuba gera mu muzikiti n'osoma eddiini n'ogitegeera nga busiraamu kyeki n'odda mu bayibuli n'ogisoma n'ogitegeera omuntu asomye ennyo kyova olaba abantu abasinga bemusanga mu mabaala abaasoma ennyo bw'osoma n'oyitako owenga babeera nga oluzungu balufuuwa batyo mulaba nga atategeera naye nga yasoma diguli nga mukaaga kakati bw'osoma ennyo ebitabo ebyo n'obitegeera Quran ne Bayibuli nojja n'otegeera nti eddiini bibiina kampani ezitukwasa empisa ezatondebwawo Abayudaaya Abawarabu n'abalala n'Abamerika eddiini bibiina ebitukwasa empisa tutegeere Katonda kyova olaba ne mu mawanga g'ebweru bw'okola ekisinzizo oba ssaba oba kanisa oba masigidi biki ebyo n'oweza abantu 4 ku 5 gavumenti etandika okukusapootinga okukusasula nti oba ogiyambyeko okuddira abaziba emisango n'obabuulirira bamalaaya ensi n'etereera ng'eyita mu ggwe ne wano e Uganda mwana boba tebabitegeera olaba n'oluyimba kati nayimba oluyimba tukwate enkumbi gavumenti terulabawo kyokka lusomesa balina wealth creation simanya biki ebyo balina WOWC kati bigasa kinga n'ennyimba ezaffe temuziwulirize zikunga abalimi tetuzifunamu What
emisambwa yakyatungwa ingasimbi yakyamamaya nabutuladiyo yakyatiwanoka wa Air Force antolinga akulira teryamubbanga yakyali mukasayi wa mariri oyo yakulira ekyo ly'okumazzi yakyannamazinda yekabiryamugo abange buno ebyo birimu kubiri kalenda mujebanyi banauganda nze jeno wakadonkamu jeno bamweyananduga abaana mubalaba ebintu ate nze bwe nanzina olwo kale mbagala nnyo okuyingira mutwalo VIP esatu emmeeza ya 5 saawa 9 nga ffe twagudde emiryango nga tutandika okibalula ate abayimbi banauganda bannange muli bakyali bange mwenna nze saayise bayimbi nagambye bayimbi kujja kuyimba wabwe naayita kireza njabba wakkaadi naye mujje tukikuba enzejanjamwe bamweyanate mu kisuula. Oyagala omukolo gw'ogwenjawulo gubeere n'ebijjukize mu nnyumba yo kankwanjulire ba King Montage Photo Studio ffe bakafuluma okukuba ebifaananyi n'okukola vidiyo olina wedding birthday party kukyala nika baby shower photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi eri ebirooto byo ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo tusangibwa Nankulabe ku bitaala ku Prime Tower level 3 room D04 okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino noti 7 noti 2 emu noti 4 emu 25 oba noti 755 3 731 oba noti 777 noti 23 4 noti 5 King Montage Photo Studio ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo